yamu ebirowoozo munnange ebimutambula ebirowoozo bingi okuviira ddala no mu sindizoni wano nga ye mwami factory munnange abala abakyala naye nga n'abamu amannya gaabwe nga takyasobola kubanga agajjukira nga n'abamu bo kennyini munnange yabeerabira omwanno nga mwe yayagalira mwana muwala muganda we Charlotte oyo naye teyalubuuka mu factory n'atakoma okwo n'ayagala bangi actually botasobola na kumenya Keira n'ayagala Maya n'ayagala Mandela na kale mu butuufu azze ng'ayagala abaana ab'enjawulo n'atakoma okwo ne nnyina Judy naye n'amutwalirako n'atakoma okwo ne muwala we Priscilla naye n'amuzingiramu essaawa y'olwaleero y'ebirowoozo munnange ebimutambulira ku mutwe naye ekibuuzo ekiriwo anaasobola okubivuunuka anaasobola okuvuunuka bino ebirowoozo byalimu ekyokubiri William nga ye ali ready okubanga akyuka oba nedda kubanga munnange okumanya ebintu akaseera kaalimu kazibu tetwerabira akyayinayo abakyala abakyala abo nga bagenda kujja kuba bonna bali mbuto ze nga bonna bagenda kuba bamugamba tukwetaaga tulina okubanga tukuza abaana abaana tebakulira wabweru oba okitegeera abo bonna abakyala bagenda kubanga nabo munnange bamuteekako sipeesi naye William ye nga ye agenda kuovakaminga atya eno embeera ekituufu kyo kiri nti omwana wa musonyiye nga we tulabye naye ye nga ye ng'omuntu agenda kusobola okumuvinga onu bino ebirowoozo ebimutambulira mu bwongo bwe binaasobola okuba nga bimusiimuukamu oba kigenda kutwalira munnange ddala ebbanga bwe kituufu kyo kiri nti yakisussa ne kiyita we kyandikomye bwe biba kati nga buli waatambula buli kyakola kyonna nga n'okulya takyasobola kulya nga bino byonna byokka ebirowoozo bye bimutambulira mu mutwe bonna bazze ng'aganza abaana b'abandi baakaabizza amaziga abantu baaliddeko ssente n'atasobola kubaagala naho kubanga yatemesanga n'okutemesa muli ebintu bino byonna buli waabirowooza nze nno simanyi nti munnange anaabanga recoveringa ate nga tetwerabira nga ne ku bakyala abamu ab'embuto nga nabo kuliko gwe yaliira ssente ze miliyoni 5 oba okitegeera kati bino byonna William biri kubanga bimutambulirako ekyokubiri senga ayina waagambidde nti njagala mukuuma ebyobugagga njagala mubeere bumu naye kye mulina okumanya nti abakyala bano be tuwasa mu nsi muno oba be tuba nabo abakyala abo bagenda kujja nga buli omu ayagala ebyobugagga ebyobugagga bya mukyala banaasobola okuba nga babikuuma nze nno njagadde nnyo omwana muwala Priscilla ono okubanga yeekubye mu mutima n'asonyiwa kitaawe kubanga Priscilla yekennyini si yabadde alina n'okubanga yeetonda taata yabadde alina okubanga yeetonda taata ye yandibadde Eva anoonya omwana we asobole okubanga mwana amwetondera naye waabanga Priscilla munnange yazze ne yeenoonyeza kitaawe n'amugamba nsaba taata onsonyiwe okuba munnange nakugamba ebintu bino byonna naye nga bwali bulumi omwana ono kitegeeza yakuzibwa ekyokubiri omwana ono ayina ensonga nga nnyingi lwaki yandibadde tasonyiwa kitaawe olw'ensonga William waabanga yali yafunyisa maama wa Priscilla olubuto nga yali amanyiiyo bulungi ewannamwandu Ssekidde ng'ate yalekayo omukazi w'olubuto lwaki teyadda mabega temulaba nti Priscilla ye nga ye abadde n'ensonga nnyingi lwaki aba tasonyiwa kitaawe kubanga ekituufu kyo yakimanya aleese ne maama wa Priscilla olubuto naye n'atadda mabega naye nga big ups to Priscilla olw'okubanga munnange owewusa omutima omanyi buli w'osonyiwa omuntu ebiseera ebisinga omutima gwo gukkakkana ate munnaaye n'oba n'emirembe naye buli owesibako ekintu ku mutima tosobola kubanga ogenda mirembe essaawa eno William Haga gy'awadde muwala we munnange ebadde special yeno Haga gy'ofiiringa eyaddadi n'omwana nga yeno Haga Priscilla munnange gy'abadde amyesinga
eri kitaawe essaawa y'olwaleero. Nze mu munnange njagadde nnyo ebigambo bya Fifi ne Nina. Munnange wadde bibaawo essaawa eno baganda baabwe bali mu kukaaba biki, naye ng'ekituufu kyo Fifi alina w'agambidde nti naye ekituufu kiri nti taata naye muganda waffe yakisussa nnyo. Omanyi si buli kaseera nti Eva muba muyina kubeera mu seriousness. Sometimes muba muyina okufunamu muko kukajoko kati ngaano Fifi wagambidde naye ggwe n'otakoma ku mwana wo n'ogenda ku muganda wo n'otakoma ku muganda wo ne ku nnamwandu genda ekikadde nongo okyagazaaki oba kitegeera kati naawo munnange ne babeera nga basekamu ne basobola okuba nga mwana ttu beegobako stress naye nga big ups to Nina okuba ne Fifi okuba nga munnange babeereddewo bano abantu kubanga ebiseera ebisinga bandibadde bagamba ono William ow'empisa embi ffe munnange tasobola kubeera musika waffe ono tumuyinako bibi byokka ebiseera ebisinga omanyi abaana ab'obuwala bye baba bagambye nti ono tajja tusikira era abeera tajja kukolaki kusika naye baba nga beewaddeyo munnange ne basonyiwa muganda waabwe ate ne bamubeererawo nga baagala aveemu biri byonna ebirowoozo ebimutambulira ku mutwe olw'okuba yayagala omwana we yayagala muganda we nga baagala nnyo munnange basobole okuba nga William ebintu bino abyesonyiwa. Big ups to them okuba nga bamubeereddewo kubanga tebabakuba bano abaana bana abantu bandibadde munnange beekola ekikyamu naye Fifi abeereddewo muganda we ne Nina n'abeererawo ne muganda we kino no kitegeeza kiba kibayambako okuba nga babagumya ne batasobola kubanga mwana ttu beekola ekikyamu kyebandibadde balowooza mu bwongo bwabwe okubanga bakikola naye nga baagalwa balungi mbeebaza okuba nga munkyagala temujjanga okwo omukama abampeera ebirungi yereere era nkanakazanyo kayitibwa Climax kasangibwa ku mukutu gwa Trust Fair.